Kati nno obudde bwandibanga buzze ku bunnaabwo olw'ensonga nti omukulu atwala Foreign Affairs era nga minisita ono amanyiddwa nga Okero Oryem kyaddaaki avuddeyo n'akatema bannayuganda naddala b'ekisinde kya National Unity Platform wavuddeyo n'abagamba nti omukulu Fred Kajjubi Lumbuye ali mu kasitode ya Uganda Government. Era omukulu ono avuddeyo n'akakasa eggwanga n'abagamba nti tuyina ttiimu yaffe gye twamuteeka ko ebadde emutambulirako okumala ebbanga era nga ttiimu ya feno yatambulira ku Lumbuye ebbanga lyonna ng'egezaako okumulondoola biki byakola biki bya uwawa yasinga okubeera okusobola okubanga bamufuna era Oryem ono ku lunaku olw'okusatu olwaleero avuddeyo n'ayogera ne media nakkiriza nti Lumbuye security officials aba Uganda bebamu kutte era nga essaawa yonna bagenda kuba bamutikka asobole okubanga akomawo mu ggwanga Uganda afesinge amateeka. Era omukulu bwati bwayogedde avuddeyo n'agamba nti we have arrested Lumbuye to pay for his crimes. There is no debate about this. Yes, let him face the law, Mr. Oryem said. So omukulu ono n'avaayo n'agamba nti tugenda mukozesa nga ekyokulabirako eri abo abalala aba misusinga social media era n'avaayo n'agamba nti bakoze ne Interpol oba ne institute ez'enjawulo okusobola okuba nga bakwata omukulu Fred Kajjubi Lumbuye. Naye ate bannayuganda mu diaspora bavuddeyo ne bagamba nti ensonga zino engeri gye bakuttemu Lumbuye yandibanga yo ya kisiru ate emenyera ddala amateeka bo tebakkiriziganyiza nayo owulira era nga okusinziira ku CCTV kamera bagamba abasajja bana be mama tambuza story wakolola era nga bo bakonfirminze nti abasajja bana be bavuddeyo ne babanga ku surveillance za CCTV kamera be basobodde okubanga bawamba Lumbuye. Era ensonga zino zikyagendera ddala maaso naye nga omukulu owa Foreign Affairs omukulu amanyiddwa nga Oryem avuddeyo nakkiriza n'agamba nti omukulu Fred Kajjubi Lumbuye ali mu mikono gyaffe era ffe abamuyina ensi Uganda naye ng'essaawa yonna tugenda muteeka ku nnyonyi asobole okubanga adde Uganda avunaanyibwe emisango gyonna gy'azze akola. Tetumanyi oba kinaasoboka naye nga ffe ku PROJOURN Media tugenda kuba tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Likinga, commentinga, then osubscribinge osobole okuba nga tusubwa.